Nze Alfred Ssembajjwe katwogere ku ttooke ligenda ku buko lyandiyambadde litya lyandifaananye litya lyandibadde ttooke ki. Ekisooka ettooke ligenda ku buko lina kubanga ttooke kkazi. Ettooke kkazi ye Nakitembe oba Nakyetengu oba Nkago. Ago gonna amatooke agagwawo omuli Muziranyama omuli Mpologoma gonna ne Musakala matooke ddala amakazi. Kati ettooke Nkago oba Nakitembe olina okufuba okulaba ng'ettooke ly'onoonyezza lirina emmere ng'ewera era emmere ng'eri wamu okutandikira ku kyengabo gyeminwe egya waggulu eminene emivuuma okutuuka eddala wansi ku kyensubi gyeminwe egituuka ku ntooketooke naddala ng'otambulizza okikolokomba paka gye kikoma waggulu. Kati ng'osiba ettooke eryo oteekeddwa kukozesa ndagala nkulu so si ssanja lifuuse essanja. Twogera ku ndagala ezigenderera okufuuka ggalwe ze ndagala eziba zigenderera okwengera. Endagala ezo nga tusiba ku ttooke lirina okwambala okutandikira ku minwe egya wansi egiyitibwa ekyensubi paka ku minwe egya waggulu egiyitibwa ekyengabo. Tusiba ebyayo ebitakka wansi wa 3 so n'amatooke agagenda tegakka wansi wa 2. Tutwalira mu matooke agatali ga nsuusuuba nti 975 nedda. Tutwalira mu matooke malongo bwe tutambuza amatooke agagenda ku buko. Ettooke lirina okubako ekikolokomba nga kitikkidde ddala nga kwekiri era nako kabonero. Ettooke lirina obubonero bungi obutambulirako. Totwalanga eminwe egyasamye okugeza ng'eminwe egya muvubo. Eminwe egimu gyasama kati ng'egya Musakala nga giyiseemu tegiteekeddwa kuyitamu kulaga butonde bwagyo. Awo nno ettooke eryo lisibe linywere era amatooke ago galina kuteekebwa wamu nga gatuusiddwa mu luggya lw'omukulu ye mba mugenzi okwanjulwa. Bye bigambo n'ebyo tosibise endagala ento obeera onyoomye obuko n'okulaga nti ensonga gye mugendako ensonga si ya kisajja kikulu si ya kikazi kikulu. Mbeebaza. Nze Alfred Ssembajjwe.